Ekitabo naawe osobola, ekitabo kino kyawandiikibwa Simon Ssenkaayi n'ekigendererwa eky'okusitula abo abatekkiririzaamu okukkiriza nti ebintu bisoboka ate nabo babeeko bye bakola mu bulamu bwabwe. Era tusuubira nti oluvannyuma lw'okuwuliriza ekitabo kino wanaabaawo bingi ddala ebikyuka mu bulamu bwo, era ku nkomerero yaakyo tukkiriza nti onootandika okwekkiririzaamu n'okutegeera nti teri yazaalibwa nga wanjawulo ku mulala, era teri yava mu bwengula n'atonnya ku nsi, wabula wonna w'oli kasi tokkiririza mu ekyo ky'okkiriza, n'ozuula okuyitibwako ate n'okugoberera n'owuliriza eddoboozi ly'omwoyo gwo, mazima ddala tewali kijja kukulema. Ebiri munda mu kitabo kino bye tusuubira: ekisooka, obuvunaanyizibwa bwo mu kukyusa embeera mw'oli, eyo essuula esooka. Essuula ey'okubiri, oteekateeka otya obulamu? Essuula ey'okusatu, amaanyi g'ebirowoozo. Essuula ey'okuna, okwolesebwa. Essuula ey'okutaano, ebyama ku buwanguzi n'obusukkulumu. Essuula ey'omukaaga, naawe osobola. Ate olwo oluvannyuma ne tuwunzika ekitabo kino. Katusooke n'okwebaza. Nyongera okusiima Mukama Katonda Omuyinza wa byonna, eyatonda eggulu n'ensi, era eyatonda ffe abantu mu mbuto z'abannyaffe. Nze nanzikiriza okujja mu nsi okugabana n'abalala ebigambo ebisobola okwogera n'emyoyo gyabwe, era ne bibumba obulamu bwabwe ne budda bujja. Nzizaako okwebaza Mukama wange ate omu ku bantu abanfudde kyendi, Oweekitiibwa Joseph G. Mulwanyammuliise Mwogerere, olw'okumpanga omukisa bulijjo okuwuliriza ebirowoozo byange ate n'okukkiriza okuteeka ekirowoozo kye mu kitabo kyange. Neebaza jjajjange Mukyala Betty Nannyanja Nakkazi okuva mu kibiina ky'olulimi Oluganda, eyakola obutaweera okulabanga atereeza empandiika y'ekitabo kino ate wamu n'engeri ebigambo gye biwandiikibwamu. Nzizaako okwebaza mukwano gwange ennyo mukyala wange Rose Sylvia Nakafu olw'okumpagiranga bulijjo awamu ne Sara ezongera okumpanirira mu byonna bye nkola mu bulamu bwange. Nkusabira nnyo Mukama Katonda akuwa obulamu obulungi, obuwangaazi n'essanyu bulijjo. Bulijjo nkubaganya ebirowoozo n'omuntu eyafuuka mukwano gwange okuva mu kubeera obubeezi, kitange Saalongo Kamya Steven Kiwanuka. Ebirowoozo byo byompa entakera, mbisiima era mbiwa ekitiibwa. Binyambye nnyo ku bulamu bwange ate mbikozesa bulijjo okubiwa abalala n'okuzimba obulamu bwabwe. Kale tojjanga okwo, saba Mukama Katonda akuwa obuwangaazi osobole okulaba ku lwazi oluvaamu amazzi. Mu ngeri ey'enjawulo neebaza nnyo baganda bange bonna ne bannyinaze bonna abaliga olw'essaala n'okunzikiririzaamu nga banzijukiza bulijjo nti nsobola, kubanga bo bazze banzimba era nga banzikiririzaamu. Nsaba Mukama Katonda abawe nnyo omukisa ogutaliiko buyinike. Okusingira ddala mukulu wange gwe nzirako bwe tutambula mu nsonga ez'enjawulo, era mukwano gwange Kalumba Isaac, nkwebaza olw'okumbererangawo mu nsonga zonna. Nsaba Mukama Katonda akuwa obulamu obulungi era n'omukisa ogw'omuyiika. Neebaza bakama bange bonna mu Bwakabaka, okuviira ddala ku Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga, mukama wange mu kitongole ekyankuluze Omukungu John Kitenda, bakama bange mu bitongole by'Obwakabaka ebirala omuli CBS Omukungu Michael Kawoya Mwebe ne Abe Mukiibi, abakkiririza mu kitone kyange ne bampa omwagaanya ku mpewo za CBS 88.8 okuyisawo eddoboozi lyange. Neebaza mukama wange Omukungu Ssembajjo Patrick ku BBS Terefayina n'abalala bonna mu bitongole by'Obwakabaka abawagira okuyitibwa kwange, abampa bulijjo omukisa okukuza n'okutumbula ekitone Katonda kye yampa. Mbayigiddeko bingi era nkyayiga, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nzizaako abawuliriza abaafuuka abayizi oluvannyuma ne bafuuka mikwano gyange era abooluganda mu kukkiriza, abawagira enteekateeka zaffe zonna, abatukuuma era ne batuteeka ne mu ssaala zaabwe nga tetubamanyi, abatusitudde ne batufuula kino ensi kyeraba,
bulijjo mwe mumpa amaanyi okwongera okusituka, newankubadde nga ngwa. Ntunulira okutya kwange ku lwammwe, sitya balabe bange olw'okuba mmwe. Ndekayo okulya emmere ne ndowooza ku ngeri ey'okwongera okwogera ebigambo by'obulamu mu bulamu bwammwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, era temujjanga okwo. Nyongera okwebaza abantu bonna abanzizaamu amaanyi, abandaba nga bwe ndi so si nga bwe baagala mbeere, abampa omukisa si lwakuba tulina kye tufaananya, wabula olw'okukkiriza nti okuyitibwa kwange kulina ettaffaali lye kuteeka ku bulamu bw'abalala bangi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naye waliwo abantu bangi be sisobodde kumenya mannya, kubanga tuyinza okumalako ekitabo nga twogera ku mmwe olw'obungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, okusingira ddala ggwe kaakano akutte ekitabo kino, eyakwata ensimbi zo ennyingi bwe zityo n'ogula ekitabo kino ate n'otokitereka n'okisoma. Nsaba Mukama Katonda akuwe nnyo omukisa ng'ayita mu bigambo by'ekitabo kino, osobole okubikkulirwa amakulu g'ebyo ebikwekeddwa ebigambo ebiri muno. Bwe nali mpandiika ekitabo kino, nakiwandiika nga neesigamye ku bulamu bwa maama. Nabwe kiti ekitabo kino nkiwongedde mmange Mukyala Medias Mirembe olw'ebirungi byonna bye yeeresa ffe tusobole okufuna omusingi kwe tuyimiridde olwaleero. Mu biseera byonna eby'okusoomooza mu bulamu bwange, obulamu bwo maama bumbeeredde munyeenye essuubi nti nsobola okuggusa olubimbi lwange. Nkikkaatiriza nti kyonna kye ndi kaakano n'ekyo Katonda ky'ateeseteese byonna ggwe maama. Nsaba Katonda akukuume, akuwangaaze era akusobozese okulaba ku mazzi agakulukuta okuva mu ddungu. Empagi eyanyoomebwa efuuke eya wakati, obanga wasobola nzikiriza nti nange nsobola. Okujjukira, atamanya gy'ava tamanya gy'alaga. Ekisiikirize mw'owumulidde kaakano kireeteddwawo omuti ogwasimbibwa abo abaasooka. Mu buufu obwo mpandiise ekitabo kino nga mpa ekitiibwa bajjajjanga abaasooka abaakola omusingi kwe tusinziira olwaleero okwongera okubaako kye tukola mu nsi. Kubanga mwawangula, naffe tujja kuwangula. Bajjajjange omwami n'omukyala Serunkuuma abagenzi abeebase Sseguku, na bonna Serunkuuma mwava okuli Ssaalongo Peetero Musisi Mbugano agalamidde Sseguku, Ssaalongo Kibugo Mutuba n'abalala bonna abagalamidde e Buddo, mbawe ekitiibwa. Ndi kubanga mwali, era olw'okuba mwali nange ndi. Tutandika ekitabo kyaffe n'ekigambo kino. Mu nsi ya leero, kino kyefumiitirizeeko nnyo, mu nsi ya leero okuyiga okuvuba kikulu naye tekimala. Oteekwa okuyiga okuzimba ekidiba ekikyo olw'ovube nga teri akukuba ku mukono obudde bwonna. Buno bwe bubaka bwa Katikkiro eyawummula ow'ekitiibwa Joseph Mulwanyammuli Ssemwogerere ku kitabo kino. Agamba bw'ati, ndowooza nti kintu kikulu nnyo, kya kitiibwa era kya mutima mugabi omuntu okuddira ebirowoozo bye eby'omugaso n'abiteeka mu kitabo asobole okubigabanako n'abantu abangi mu nsi yonna. N'olwekyo nfunye essanyu wamu n'okwenyumiriza omuwandiisi ono omwami Senkayi Simon antwala nga mukadde we, okubeera nti ansabye okubaako ne kye njogera ku kitabo kino. Naawe osobola. Mu butuufu asindise munya mu ssubi. Okusooka byonna mpulira okusiima, gwe wamma n'ekitiibwa okulaba musajja wa Kabaka ono gwe ntwala nga akyali omuvubuka ate omuyigirize obulungi ddala okusalawo okuwandiika ekitabo ekirimu ebintu eby'amakulu weebityo mu lulimi Oluganda. Kinajjukiranga nti Abazungu bulijjo balina enjogera egamba nti bw'oba olina eby'amagezi by'otoyagala bimanyibwe baddugavu, biteeke mu kitabo. Ate nno gujabagira bw'oddira by'oyagala okukweka omuddugavu n'obiteeka mu bitabo, ate ng'ebitabo ebyo biri mu lulimi Lugwira. N'olwekyo okuwandiika ekitabo mu Luganda
nsonga nkulu nnyo. Ekitabo kino naawe osobola kijjudde ebyamagezi agalabikako bingi ddala, ng'ate galimu ekigendererwa eky'okukulaakulanya na buli omu abadde yeenyooma olw'ensonga ez'enjawulo. Mu kitabo kino ayambye nnyo omuntu wa Kabaka okwewala abalabe bano wammanga abafumbekeddemu entaanya etayogerekeka: okutya, obutayagala kumanya, obusungu n'effubitizi, obuggya, obutayagaliza, obutekkiririzaamu, obukyayi n'effutwa, obutasonyiwa, okwemanya n'okwepanka, okunyoomerera abantu wamu n'okunyoomerera ebintu, bwe wamma n'ebirala bingi ddala. Omuwandiisi ono Senkayi Simon akoze omulimu munene ddala okusomesa abaagala okweggya mu buzibu bw'obutamanya, ate era n'abo abandibadde tebayayaanira kumanya, ng'akozesa obukodyo obw'ekikugu ng'ayita ku mikutu egy'enjawulo nga laadiyo, terefayina, emitimbagano n'empuliziganya endala, ate nga yeeyambisa olulimi olusikiriza era olw'ekintu kiramu. N'olwekyo nze ng'amulabidde ebbanga ate mu mbeera ez'enjawulo, mpulira ekinyegenyege okusaba abantu ba Ssaabasajja okuyaayaanira okusoma n'okweyambisa ebiri mu kitabo kino naawe osobola, ekiwandiikiddwa musajja wa Kabaka ow'embala Senkayi Simon. Ssaabasajja Kabaka awangaale, nassaako omukono Mulwanyammuli Ssemwogerere Jjegi, Katikkiro wa Buganda eyawummula.